Wabadi wakasatilo kuhandi restaurant kujinja rodi ya basuzi watabukide muluchiko. Ngabaluminiza sentebe wawe Richard Maula. Numuani kawe Paulo Mafabi. Ukubula nkanya senteze chibina. Bategeza nti bamaze banga nga batereka sente ezikunukiriza mu bukadde nsanvu. Wabula wade batute banga nga tebatula mu nkiiko olw'okwebula nkanya kwa bakulu baabwe. Mafabi bulijjo okubuuza mu ofiisi ne gava Mafabi. Nga weefuulira ddala ng'oseka. Bali ba insurance agents aba AIG. Ne tusalawo nga group tufomingayo a saving group ne tugituma KICCS. So bw'aba tasobola twebuuzaako ng'agenda kukwata sente za fazi investing. Ekitegeeza kati bwe tumuleka dduka. Kino kibawaliriza okutuuza olukiiko olw'obuwaze bafune okunnyonnyolwa ku sente z'ekibiina. Wabula babakulira nga be bannyonnyola tebikwatagana. Olukiiko lugudde butaka bammemba ne bazingako Maula ne Mafabi be babadde balowooza nti bagenda kutoloka mpaka lwe babayitidde poliisi. You did it alone. And then, but well, we are many. Let us prove even. Let us show. I have been quiet watching. He's not going to leave here until the CID is here. This is our money. Maula ne Mafabi baganye okubaako kye boogera ku nsimbi z'ekibiina ezitamanyiddwako mayitire. Abasubuzi bano basigadde bawera nti Maula alina okubaddiza sente zaabwe. Yudaya Namyalo yakusakidde guli lino kwa Bukedde TV.